mwana watu mpao chitacha soseliebu atafa atuka kuliyenge dee zongero za bajaja fiti nono jagala kuchitu usamumbera eriwo olwaleero oluvannyuma lw'endagaano yateekeddwa emikono mu ggwanga erya Qatar kibuga Doha ng'endagaano eno yabadde ya kumanyisa oba okukkaanya engeri eti eyinza okukolebwamu okujja abasibe oba abawambe abaisirayeri n'abantu abalala abagenda mu kiwendo eggwanga erya Palestine abasajja baali abahamazi bwe baalumba eggwanga lya Isirayeri ennaku z'omwezi nga musanvu ojjukira mwezi gwali gwa kumi guli ogwaggwa kakati okuva olwo abantu bano bannannyini bo bali ku bulegane nga ddiba lya nfudu tebatereera batudde matusege bannyabo basula bagugumuka emitwe bagikutte mu ngalo kubanga ne bw'oba gwe mwana tunjagala kubuulira tokifunangako n'ekisabire kireme kutuukako ne bakuwambako omwana wo ne bagamba nti baamututte gy'otamanyi olaba abeera awo ng'anyiizira n'owulira ng'ennaku ekuluma naye teeberezanga maama wo baamuwamba teeberezanga taata wo baamuwamba mukadde bambi emyaka 9-8 baamutwala n'akaana akato kyokka ng'ozze owulira nti waliwo abazze bafa toyinza kutereera mmemerero ne bw'oba waguma ng'anze toyinza kutereera buli kadde obeera osagaasagana nga toteredde kakati amawulire amalungi kayita akagambo akalungi akaasuza empisi ku lugo kazze lunaku lwakosa jjo bano bwe baateeseza ne bagamba nti ekituufu kisaanidde n'okuteekwa kiteekwa tusooke waakiri tusiriikirizeemu mu mmundu ekyo nno kitutuuse ku mukisa omulala ogw'okuyimbula abasibe Hamasi be yawamba kakati bwe tunaaba tubayimbudde abaisirayeri nabo bayimbule abo bwe baali bawamba ne baggalira mu makomera gaabwe mu ggwanga erya Isirayeri naye ngabo bafirisuuti kakati ekyo bwe kyateereddwa mu nkola mu butuufu endagaano eyo eyakoleddwa ng'abagitembeese ye Egypti misiri eyo gy'olaba n'eggwanga erya Qatar n'aba Red Cross kale n'abantu abalala abaagaliza be baagitembeese naye okuva lwe yatandika oba okuva lwe baagikola ne bagiteekako emikono waali tewaliiwo nteekateeka nnuŋŋamu egenda kuyitwamu okulaba abantu bano bwe bafunirwa obuyambi oba bwe bajjibwa eyo gye baakwekebwa ekyo kyali tekyatuukirira kyokka waaliwo ebigambo ebyasooka okuyitiŋŋana nti bano baali baakuteebwa ku lunaku lwakuna ku ssaawa 4 ez'okumakya naye bwali bukya eggwanga erya Isirayiri abakulembeze baalyo n'abakungu ab'enjawulo ne bagamba nti aa kikafuuwe fe tubadde tetunneeteekateeka jjukira be baali basoose n'okusaba essaawa 24 olwo enteekateeka eno eryoka etambule kino nno kyeraliikiriza abantu ababadde balindiridde abantu baabwe ne bagamba nti abange ate tubizzeemu oba byo bye bituzzeemu ebyatulwanye era bikomyewo abantu ne beeraliikirira mu ggwanga erya Isirayeri bo nno ab'eggwanga erya Palestine bayinza obuteraliikirira nnyo kubanga newankubadde ng'okweraliikirira kubaddewo naye ababadde basinga okweraliikirira gwe munyampuliriza babadde Bayisirayeri kubanga bano bo baabimanyiira gw'okimanyi nti bagenda kuta abantu 50 buli lunaku nga bataayo abantu 13 naye ng'eri Isirayeri beeyina egenda kutaako 15 abaali baasibwa mu ngeri ez'enjawulo ku bino ebintu ebigenda mu maaso bano oluusi bayinza n'okutya okudda kubanga ogenda kudda ssaawa yonna engeri Isirayeri gyeweramu olutalo terunnaggwa kakati asigadde mu kkomera obaolyawo yankasingako olw'ensonga toyina bujulizi nti bw'onodda gy'onoogenda onoofuna emirembe ekyo nakyo kiri awo kyokka ebyo nga tubitadde ku bbali abasajja Abaisirayeri bwe baayogedde waliwo enkugambidde nti baasoose ne bagaana ekyabadde kirina okukolebwa ku lwokuna ne baga nti kabakijulize ekituufu eggwanga erya Qatar nga lino lye likulembeddemu enteeseganya zino limaze ne liwa ekigambo ekisemberayo ddala kati etegeezezza nti mu kutuula okusembyeyo bakkaanyiza bukuyege tewali n'omuyebezeemu ne baga nti enteekateeka y'okuwummuza emmundu gwe omulunyampuliriza leero tetuli ku ssaawa tezigenda mu 12 katikatikati naye we ziwerera ssaawa emu be ppa ez'okumakya g'olwaleero emmundu tegenda kuddamu kuvuga mu bitundu byonna eno mu lwananda lw'e Gaza n'eri mu West Bank tewali mmundu n'emu eteekeddwa kuvuga okusinziira ku ndagaano kubanga gwe omulunyampuliriza newankubadde ng'endagaano eno yateekebwako omukono luli okwosa jjo naye okulwanagana kubadde kukyagendera ddala mu maaso kubanga nga bwe nkunnyonnyodde
tuwabade unkola ntufu ya yoke ruwa konti weba tuweba natandika iranja galo kuburi ya ntufu unakule gulo haba ntubafiri dedalibi ya dala ngate wali akuba Israeli kumukono wadenge ndagano ya bade teke duwa ke mikono kakati norwe nsongeyo bakanyi zanti sawe muwe tuwe pa wena wera nevuga tuwabawe mundu ya Israeli edamu okuvuga olwono zitambule sawa webakole mirimo jone jiri munteka teke chokazi na agendo okuwera sawa kumi wepa nga abakazi n'abaana n'abakazi abakadde kadde batandise okuweebwa aba Red Cross olwono balyoke batwalibwe mu ggwanga lya Israeli nga bava Gaza bagende basisinkana abantu baabwe bano bagenda kubeera 13 balamba kwabo 50 tugenda kusoka tufuneko 13 13 abo bwebana gwayo olwo tulyoke tufuna abalala 13 olunaku oluna ddirira mpaka guno muwendo weguna gwayo kakati omulunya mpuliriza bambi abazadde abamu mu ggwanga lya Israeli emitima giba wanuse gibadde gibe wanise kugwaji era mu butuufu bajyanudde naye abamu giyongedde kubebbika kubanga Israeli ye yakuta olukomo lw'essimu negendanga abakulembeze baayo abakulembeze mu ggwanga lya Israeli bakuta olukomo lw'essimu ne bagenda nga bakubira abantu kubanga olukalala lwafulumye olw'abantu abagenda okufulumizibwa 13 abo naye bakira abakulu mu gavumenti omu bakuba essimu nga bakugamba nti munnange nno gwe Samuel nti wangi omwana wo si yegundi nti ye mulindirire nja kusawa 10 agenda kukutuukako abo ne basanyuka mwatu ne basanyuka ebyaddala kakati bana abatafunyera abatabuuliddwa baabwe lwe banajja ate mmeme zongedde kubebbika ne tebasuze bulungi kubanga kulukalala tebaliiko naye nkutegeezezza nti ekyo kituukiddwako nti abasajja abakata oluvannyuma lw'okwekenneenya ebigenda okutambulira mu ndagaano eno basazeewo bwe batyo kyokka mu birala ebisaliddwawo era ebigenda okukolebwa olunaku lw'enkya okutandika n'essaawa emu wagenda kubaawo ebiroole by'amafuta ezo truck ezitambuza amafuta ezigenda okuyingira mu lwannanda lw'e Gaza nnya wabeewo n'ebimotoka ebirala ebiriko emmere n'eddagala n'ebiringanga bwe bityo ebiwerera ddala 12,000 ebyo byonna bigenda kukolebwa mu kaweefube okulaba nga kino kisobola okugwa kakati waliwo n'ebintu ebirala ebyogeddwako omuli ekyokuwa Red Cross abasibe ku njuyi zombi okutwalibwa ewaabwe gunonya mpuliriza wabaddewo ebyasoose okuyitiŋŋana nti oba oliawo amawanga gano ku njuyi zombi gandibadde geegenonera abantu baago gye baabakweka naye olw'okwongera okwekenneenya n'okwekengera tekikkiriziddwa bakulembeze kuva ku njuyi zombi okugenda nti beenonera abantu abo gye bali butereevu aa kakati omulimu gwa Red Cross yegenda okugukola ekwata abawambe bano omu ku omu bwemuzze waabwe eyo gy'alina okudda kubanga wabaddewo okwekengera n'okutya nti singa ng'abayisirayeri bwe basazeewo nti bagenda kusigala mu lwannanda lw'e Gaza ng'ekkuba erireeta bano abawambe liri awo we bayimiridde omulunya mpuliriza kiba kitegeeza nti tewakyali kyetaagisa bajja kutegeereza abawambe we bali bagendeyo babejjireyo nga bwe badde baasalawo jukira Red Cross guno egukola ku lw'okutangira obutabanguko n'okuteekawo embeera ey'okutaatira eddembe ly'obuntu erigenda mu maaso kakati kate kitegeezezza nti Red Cross yegenda okukola ekyo ate ng'esuubira nti n'abapalestayini nabo balina okuteebwa mu ssaawa zeezimu ddala mu butuufu abadde ayogera ebigambo bino ye mwogezi wa ministry eya Foreign Affairs mu ggwanga erya Qatar ye Majid Al Ansari spokesperson owa ministry agambye nti mu butuufu talina bukakafu nti kino kijja kutuukirira wabula ayina essuubi lya kitooke kito nti kino n'ebyo ebirala ebyogeddwako bigenda kutuukirira kubanga bano bonna bakkiriziganyiza gomunya mpuliriza kyenjagala okutegeeza nti obutafaananako n'emirundi egiyise naddala olunaku olwajja ku lwokuna kale n'okulwokusatu eggwanga erya Palestine lyalwawo okusalawo ku nsonga eno n'okulyogerako era bannamawulire baanoonya gwe bajjako bayiti mu lulimi olw'amawulire komenti yaabwe ne bababula naye olunaku olw'eggulo abakulembeze mu ggwanga lino erya Israeli n'abakulembeze mu luuyi olw'aba Hamas bonna bakkaanyiza kimu ne babuulira ensi eno nti ddala bakitegedde essaawa n'ekifo n'ebigenda okukolebwa byonna babitegedde bulungi kati okuleka nga waliwo eyeefudde
kino kye kiteekeddwa okugenda mu maaso olunaku olwaleero okutandika n'essaawa emu ey'enkya ya leero. Omulunya mpuliriza oluvannyuma lw'ensonga eno okubalukawo, amawanga mangi n'abakulembeze ku mutendera ogw'ensi yonna beeraliikirivu, buli omu tamanyi kigenda kuddirira okutuusa nga kibaddewo. Olaba pulezidenti wa America, pulezidenti Joe Biden namukadde, naye ebigambo bino kati ayagala bimale bimusanga oboolyawo nga yeebase kubanga awulira nga bimukoose. Gwateyo omu ku baabadde basagambiziza luli okutandikira ddala n'agamba nti kino kyabadde kiwedde nga kakubye, naye bwe byagizeemu awo ebigambo ne bimubulira ku matama. Kyokka olunaku olwajja akawungeezi bwe yabuuziddwa bannamawulire obanga ddala ensonga zino azikakasiza ddala, n'agamba ekituufu naye yennyini ali ku bwa Katonda, era naga nti ye emikono gye mizinge mu ngeri y'okusaba, tagenda kuddamu kwogera ku nsonga eno n'omulundi n'ogumu okuleka ng'etuukiridde. Naye wakati awo, wakati w'okutuukirira n'okugezaako okutuukira, yagambye ntayi sigenda kuddamu ginyegako okutuusa nga tulabidde ddala ng'etuukiridde. Ekitegeeza nti newankubadde nga pulezidenti wa America yandibadde mugumu, naye tamanyi bulungi kiyinza kuddira, kubanga mutuufu kankubuulire n'okutuusa ku ssaawa zino ze njogererako buli kimu kisoboka. Olw'ensonga nti wakati wa ssaawa eno gye njogererako zigenda mu 12 n'essaawa emu, ebintu bingi ebikyayinza okukyuka. Ky'ova olaba nti ne mukata bagambye, omwogezi wa minisitule abadde akugamba nti ekituufu si mukakafu naye nga mugumu ayina essuubi. Kitegeeza ebintu bingi nga n'ekisingira ddala nti ssaawa yonna ebintu bisobola okukyuka. Naye kye tulina okukola abaagaliza abasibe ku luuyi luli olwa Isirayeri okuvaayo n'ate n'abapalestayini okuvaayo, tulina kwongera kuteeka mu ssaala abalina akabanyi, bambi abantu batandiikirize okuvaayo, kubanga 13 bano olabanga abatono. Naye y'entandikwa ya byonna okutandika okuggyayo abantu abasukkiridde obungi, ate nga ne Palestine naye eyina engeri gy'ekifunamu nti wakati mu kuggyayo 15 kino ekyagiweereddwa ku nnaku ezitayogeddwa ddi lwe zitandika ndero ziyina okukoma okusinziira ku bino ebiweereddwa eggwanga erya Kata. Mwana wattu, baategeezeddwa Isirayeri nti bwe kunaabanga kwe kusiima kwabwe era nga beeteefuteefu okwagala okwongerayo ku nnaku kuba zino ziri nnya ze tugenda okutambuliramu, naye bwe banaaba beetaazeeyo ennaku endala, buli nnaku buli lunaku lulamba lujja kuba lubaweebwa nga bawaddeyo abantu 10 abalala. Kakati eggwanga erya Palestine abahamazi bagenda kukola ogwo bwe banaaba kye basiimye, bagende maaso buli lunaku baweeyo abantu 10 olwo balubongere mpaka lwe banaggwayo bana ebibiri mwana. Olwo nno ensonga endala n'eryoka etunuulirwa, naye nga jjukira nti abantu abawerera ddala nga 7 abava mu ggwanga erya Palestine oba Abapalestine be basibibwa mu makomera ag'eggwanga erya Isirayeri. Kakati abo bangi, naye bw'onooba bw'obanga weetaaze okubakendeezaako okola ekyo Isirayeri kye yagambye, waliwo n'abalowoozeza nti ekintu kino obaolyawo okusinziira ku mundu ebadde efuumuuka kigenda kuyamba Bahamaazi, kubanga babadde babanyigiriza ku kisenge mwattu nga babakutta ebitoliro. N'olw'ensonga eyo waakiri osiriikirizaamu n'ofuna w'onywera ku tuzzi, ate bwe biddamu era kale w'osuza olumu olubala. Kyokka newankubadde nga guli weegutogga omulunya mpuliriza, njagala okutegeeza nti gaama gye munda mu ggwanga erya Isirayeri gategeezezza nti kakibeki kakibeki kagwakeekeetonye, tebagenda kuseeseetula bigere yadde ekitundu kya fuuti weekiti okukijja mu ggwanga erya Palestine mu lwananda lw'e Gaza. Omusajja ayogerera amagye ye Daniel Agali ategeezezza nti kino kikafuuwe, bagenda kusigalayo mu lwananda lw'e Gaza basigale nga bagoberera enteekateeka nga bwe yateeseddwa mu ndagaano n'eteekebwako emikono, kubanga kino kitandika butandisi si y'enkomerero. Okutuuka ku ndagaano tekitegeeza nti bamaze okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Mu butuufu bano baaweze n'okuva ddyo nti enteekateeka eno tegenda kulemesa lutalo lw'abasajja Abayisirayeri okusigala nga lugenda mu maaso, nedda emmundu ejja kuvuga okutuukira ddala nga batuukiriza ebigendererwa byabwe. Kale nagali Daniel ategeezezza nti abasibe nga bwe bajjibwa gye bajjibwa batwalibwa gye balina okutwalibwa, bo bagenda kusigala wano nga baguumiise, kyokka ekikulu kya byonna nga batambulira mu ndagaano, era tewaliwo omuntu egenda kuvuga naye nga bo ng'abantu bagenda kusigalayo. Gwomunya mpuliriza ojja kujjukira nakusinyizaako nti amagye ga Isirayeri gabadde gasabye ne Red Cross
era nga kyekimu ku ebyo bibadde bibagaana okukkiririza mu ndagaano eno nti nga balowooza nti bwe banaagamba nti basirise mu mundu obusajja obw'amaazi buyinza obbagwako kiyifuyifu omugole kyagwa ku ncaca za bba nga bo balobye ne balyoka babakuba ewabi kale nibaabadde bagambye nti abo bajja kusigalayo naye Red Cross bakuume tewaliiwo n'omu kuba yadde ku sayidi eno wadde ab'amaazi akkirizibwa kusoomooza munne mu ngeri ey'okulwana kale ekyo nakyo tukirinze bwe banaababbosi be batandise enteekateeka eno eggwanga erya palesayini ly'abasajja bano ab'amaazi be banaatandika enteekateeka eno byonna biri mu kusuubira n'okulinda wakati mu ssuubi ery'okulokoka kyokka ky'ekitongole ky'ebyokwerinda munda mu ggwanga erya Isirayeri kimazeemu amaanyi abo ababadde balowooza nti eno y'enkomerero ya byonna kubanga bategeezezza nti ensi erindirire waakiri emyezi emirala egiddako ebiri egyakasandali nga bino biwedde abadde minisita ow'ensonga z'ebyokwerinda defense chief Yehova Galanta agambye nti bino babikola bigenda kubaawo naye bwe bimala okugwa bwe biti waakiri ekitono ennyo emyezi ebiri ng'emmundu etokota buteddiza mu ggwanga erya Palestine awo mu lwananda lw'e Gaza olwo nno balyoke baloge eggwanga erya Palestine abahamaazi baalyo ekibawujja nti kubanga ebigendererwa sibyabadde byakufuna bufunyi bano abawambi wakyaliwo ebyegendererwa ebirala ebyekusifu gamba ng'okutwala n'okutuyiza abasajja bano aba Hamas babagobere ddala mu lwananda lw'e Gaza n'ebyobufuzi byabwo balyoke bataataaganye enteekateeka zaabwe baleke nga babasaanyizzaawo babasangudde ne ku mapu ey'ensi yonna Isirayeri yeyogera ku basajja bano aba Hamas kyokka nabojjukira gye bali nabo beepika era beewaga nti ekinaaba kibe banaakiraba Isirayeri teyinza baki nako kwenkanaawo banaakola ekijja mu busobozi bwabwe olungi ampuliriza olutalo luno terunaggwa kubanga waliwo n'ebiwayi ebirala nga wakati mu mbeera eno egenda mu maaso ebiwayi ebirala ebirwanirako amaazi okutwalira awamu mwatu ebimu ku byo tebinnategeerekeka birowoozo byabyo weewaawo ng'abasajja abakulu aba Hezbollah baagambye nti bagenda kulindirira enteekateeka eno esooke gwe olwo balyoke bamanye ekizibwako naye waliyo ebitongole ebirala n'ensi endala ezitunuulidde amaazi ng'omununuzi era nti okukubwa kwe kubeera kubazza mabega abo tewali amanyi oba ne mu nteekateeka eno egenda mu maaso oba bo banaasigala balwana naye ejjukira kyayogeddwako mu ndagaano titeri mundu n'emu eteekeddwa kuvuga naye ejjukira bano ebitongole ebyo byeggamba ebyabalwanyi abalala bo tebaataddeko mukono kakati nga kisobokera ddala mwanaatu okutakiza emmundu wakati mu kasirikiriro kano akanyeenyaminya naye nno bino byonna nga bwe bigenda mu maaso ogwo mulungi ampuliriza ebikumi n'ebikumi by'aba bannansi mu ggwanga erya Palestine mwana wattu olunaku okuviira ddala jjo bo tebawulidde ku mirembe era endagaano bangi tebagirabye ebikumi n'ebikumi bitugumbuddwa abalwanyi b'eggwanga erya Isirayeri mu bitundu eby'enjawulo njagala kukubuulira nti okwetooloola eddwaliro eddene lye bayita Indian Hospital munda mu lwananda lw'e Gaza olunaku olwajjo geeti ne genereeta byayonooneddwa oluvannyuma lw'abasajja bano abatamanya ŋŋamba ab'eggwanga erya Isirayeri okulumba eddwaliro lino ne bamala balikuba awabi n'okutuusa olwaleero we bukeeredde ng'ebyeggunda bikyeggunda mu ddwaliro lino n'okuliraana era abantu 10,000 abalusuddemu akaba waliwo refugee camp eno emanyiddwa nga Jabali ya refugee camp eno nayo yeetooloddwa eba yeebunguluddwa abasajja bano aba Isirayeri era eyo naye abantu abawererako ddala battiddwa wakati mu kampu awo abanoonyi b'obubudamu we babadde bakuŋŋaanidde kati yo n'ebitundu ebigyetoolodde era nayo yalabye ku kibabu ky'abasajja bano aba Isirayeri okutuusa olwaleero we bukeeredde njagala kubuulira nti ekitundu Tal al-Zata kino nakyo mwatu kyasiibye ku mugomyo era ne kisiibira ddala ku mugomyo waliwo essomero Abu Hussein School lino liddukanyizibwa UN kakati eno nayo yeekweseyo abapalestayini abali eyo bambi abaagendayo okufuna obubudamu naye we bukeeredde ng'abantu abakunukkiriza mu 40 be bagambibwa okubanga bafiiridde mu nsindikagano ate nga kw'ossa n'amasasi n'ebikompola ebikasukiriddwa oba ebinyugunyiziddwa abasajja aba Isirayeri y'omu ddwaliro eddene liriri Al-Shifa nayo olunaku olw'eggulo ekyabaddeyo kyabadde kifumba mutuku kyennyini
anti kwaviriddeko n'abakulira eddwaliro lino okukwatibwa ku bigambibwa nti balina akakwate ku bahamaazi kubanga tekisoboka kubanga tebakayina abahamaazi ne balyoka bateeka enkambi ennene wansi w'eddwaliro lino erya Al-Shifa eddwaliro ery'obwannannyini eddene erisangibwa mu kitundu eky'eggaaza kale nno baakuulise n'omukulembeze w'eddwaliro eryo omu ku bannannyini lyo ne bagenda naye n'okutuusa kati tannamanyika wa gy'ali ekireetedde abasawo mu malwaliro agasigadde okwagala okwekaajanga n'okwegugumula kubanga bagamba nti toyinza kudda ku basawo n'otandika okuwamba ng'abantu bali wano batuyidde n'ebiwundu ekitegeeza oba mu nteekateeka ey'okwagala okusaanyaawo ensi eno kale nno bino byonna byakoleddwa olunaku lw'eggulo wakati mu kulindirira entandikwa y'okuteeka mu nkola ebigambo by'endagaano eyateekebwako omukono okusinziira mu ggwanga ery'ekkata naye gwe mulunya mpuliriza njagala kutegeeza nti mu bumu ku bulumbaganyi obukoleddwa mu bitundu eby'enjawulo Isirayeri evuddeyo yeewaana nga bw'esobodde okutugumbula omusajja akanywa musaayi Amal Abu Jaral ng'ono abadde muduumizi w'ekiwayi oba ekibinja ekya Hamas ono bamuttidde mu kabuga oba mu kibuga Khan Yunis ewali abanoonyi b'obubudamu abayitirivu obungi nga bano bonna bagwanga erya Palestine ono efumbe evuunikiddwa abaisirayiri bagambye nti tebamulabiza ku njuba obulamu mye oyo bamuggyewo n'ogwo omumwa baguwonye jjukira ebimu ku byaleeta abasajja bano abaisirayiri kwe kujja okukwasaganya buli alowoozebwa okubanga yali mu lukwe olwalumba eggwanga erya isirayiri eyalumanyako n'atayogera eyalulaba n'atabaako gwabuulira oyo komanda yalulimu n'abo bonna abavunaanyizibwa ne bwoba nga bakuteebereza okubanga wategeera kyokka n'osirika bajja kukunoonyaayo kale nno ono Amal Abu Jaral komanda w'eggye ly'abahamaazi obulamu bwagenze dda kale nno gwe mulunya mpuliriza kkiriza mpunzikire wano emboozi wano.